mu mwaka ogwa 2010 omwezi ogwokusatu Obuganda bwagwamu nabe abatamanya ngamba bwe bateekera amasiro g'Abassekabaka ba Buganda agasangibwa e Kasubi omuliro ng'ennyumba emanyiddwa nga Muzibwazaalampanga omuterekebwa enjole z'Abassekabaka yonna yasaanawo ng'okuva n'olwo Obuganda bwabakana n'eddimu ery'okugazaawo. Olunaku olwaliro Katikkiro wa Buganda munnamateeka Charles Peter Mayiga alambudde eddimu erikolebwa mu kuzzaawo Muzibwazaalampanga ng'akuutidde abakola omulimu guno okusesera kugumaliriza so si kuwuliriza bigambo byogerwa ababeeyagaliza ebyabwe wamu n'okusiga obukyayi mu bantu. Omanyi bibadde biwanvu n'aboogera omweyogereza ono omukola ki bye baagala bye boogera bw'osigala okola ky'omanya ekituufu okutuuka lwe kinagguka kyembamulabanga tetuva mu mbeera ebintu bikwata na bukkakkamu kubanga kyetuliko tetugezesa kigezese tukimanyi. Katikkiro awerekeddwako minisita wa Kabaka ow'obuwangwa n'ennono Kyewalabye Male ow'amawulire Noah Kiyimba ssentebe w'olukiiko oluzimbi ow'ekitiibwa Kiberu okukosa n'abalala bangi ng'eno basanze omulimu guno guli ku mutendera oguddirira ogusemba ogw'okusereka era ng'abankerettanye abakulembeddwa mu Ssaalongo Mukalazi wamu n'abawabula Akayole omulimu guno bagukutte kannabwala. Ssaalongo Mukalazi nkerettanye ku lwa banne yeeyamye okumaliriza omulimu guno mu bwangu newankubadde nga bayita mu kusoomozebwa nga bw'annyonnyola. Omulimu omunene mu kusoomozebwa okw'enjawulo naye ate ng'otukubiriza buli lunaku nti omukulembeze tabeera na bizibu ku kaseera ng'abyakulembeza wabula kutema mpenda kutya bw'obivaamu omulimu gusobole okudduka obulungi. Katikkiro mu kwogera kwe alambuludde ku bukulu bw'Amasiro ery'Obuganda ng'ategeezezza nti ge gamu ku ebyo ebijjayo obulungi obugunjufu bwa Buganda. Obugunjufu obulimu n'obukugu era ejjayo ekifaananyi ekituufu ku bajjajjaffe n'okugjawo endowooza abeeru gye baleeta wano nti baatusanga tuli awo nga tumantaala bumantaazi. Omuntu amantaala obutamumantazi tayinza kukola nnyumba bweti. Ono era akuutidde Obuganda bwonna okuba n'essuubi kuba omulimu guno we gutuuse guwedde ng'ate gwa mutindo gwa kika kya waggulu ekigenda okuweesa Obuganda ekitiibwa mu nsi yonna. Ekifaananyi ekituufu kye tulondoola kye twagala okuggyayo bwe tunaagaggyako engalo nga ddala ge Masiro omugalamidde bakabaka ba Buganda.